Oye. Webale nnyo. Anti ekinjagaza aba Rose Form. Bw'ogula omufaliso osasula abamaze gutuusa. Ate ne bakukuleetera. Mami. Wanji King. King. Thank you. You're always from Gobangabia. Agora for them gonge ekitaiwota. Andika kati ogunzi jako. Kuno sigugwo. Bani. Gwa queen wange agenda kunzalira mwana mulenzi. Nange house galo bagamba batusula ko high density. Tukola bulungi emirimu. High density mama. Ono katwala ogugwe gosana kufuna fit sleep guli ogwaba kungu otegera ni weba kidda bulungi nange mbampolo city firis fit sleep oguka nange yakugulira tekijja kukisoka mpuliriza mama kuno mufaliso ndese kwa queen wange kunzalira mwana mulenzi wa mahani twala yo mufaliso goli wa fit sleep goli wa dulax. For inquiries, visit our depots or contact us on +256 200 907 181 or email us at roykimsil@gmail.com or visit our website info@roykimsindustries.com. Rose Form, home of high quality mattresses. Olabye Kristo bujwama. Mulabye kukijja nyo mwana. Nayenze namuwa omulimu. Ndowooza olabye sigwa musiba nti abuziza omwana. Sigwa musiba. Simukazi wo Queen. Simukazi wo Queen. Si yabireeta. Ma. Anje. Wano mwalinga mutiguka naye. Mutijja naye. Kati ndowooza kati okiraba. Ekiki. Olaba nawe osomba amayinja. Ate bwe njogera ku ekyo saagala okukyogera ku. Mama. Tolabye nga ayingira mu. Ayingidde mu. Ayasimu. Ayingidde mu nze. Ate mugwe mutya nga twalingidde mu nyumba. Anti eyali eyange. Ate kati kyali yo. Weyogeza na weyogeza. Omwana gami yagikuse. Ate kati bwe nyumba eyange. Bwayingidde mu. Nga nze bwayingiramu benju yange nesi kyalina busobozi bugiyingiramu. Ne? Kakati omanyi nti bulo kati tunazisomba ojegera. Ate bo nawe. Wafeyo tusanga mangi. Tusanga mangi. Tulinga akamanyi. Ndeka. Ndeka kuba kusumba si. Ma. Mama ita ugende kubulo kali. Mukazi ngatanda jemanya. Bosiri Ugende kugira musomba. Bakulu. Wanji bosire. Chamonna bakutandika obwedda. Bosire tubadde tubuuza nti tuziteekawa. No kinkoze bulungi kyusizaamu katono. Boss. Agani tuzirike. Wanji? Ekisenge wano ka store we nasula. Ate nawo ngo gamanyi male ate kati mbalaga kiri nati busigadde eyo. Anna. Tubire bantu bako. Gwe kalubiriza yingira futi bamwe ebintu byogere mukadali wa. Boss tetulina mukaka. Nyumyo kali wa. Mama. Ajja. Kati ekisenge ekyo bali njagala mu kikuuti. Katengere nno ndowooza no gyali olubuto. Gwogenda omukolera nti gwe baawe. Ani. Ate si gwe bba, si gwe nanyini lubuto. Boss. Nze tangamba nga konti olubuto lwange. Takola amazina. Takingamba nga konti olubuto. Ene bwe tebinkwatako. Kati mukwatagane kyensinga kwa kisenge kiri nga kitukula dukole tebaka tibi kyebikola unakuute ndaba ye muwanvu. Bana mukole ebintu nga mwagala. Bwogenge joli omuwanvu, bwogende osobola okuuta eri yonna waggulu. Boss. Mbadde nina kyenjagala okugamba. Nga njagala bwe kiba kiwedde kijja teyambuulira ekyoba lwange bannange mwambwe kati jjajja ali luddawo ono amanyi gyali mukadde amazo apakinze manju
Gomba ndicho kula. Umanjeni. Mtiono mugambye sina ya namba. Kendo kutechisenge, tolwawo. No. Tolwawo. Olabo tuseno kuneka n'olubuto. Nowaitanga olubuto lwange. Kicho ogamba. Nireche gwe. Wadde tubeera naawe naye wali ozeeko n'ofukamirawo n'ogamba naye taata Mazinga nina olubuto lwo. Abakazi mwabulamu. Genda okuti. Omanyi mulinga abalowooza nti ekyokuba ntusula naawe kikugaana kuŋŋamba nti olina olubuto lwange. Mwe mukitwala for granted nti olwokuba osula nange olubuto lwange. Olowooza toyinza kubanga osula nange naye ng'olubuto si lwange. Tulo ŋŋambe nti munnange nno nina olubuto lwo. Nze sijja kuli nkitegeeredde wano nti olubuto lwange. Yoba muzaalazaala biki? Abaana baabo batuusa mwana nvuumuulo ebbeere libulinga omutima gw'ennyana yenna yina olowooza nti atadde birigi mu kifuba tazaalangako naye mwe ozaala n'ozaala buli sande buli wiiki. Ma nange kaneewumulireku wano omwana atusomeseza bbulooka bannange oba abadde yeesasuza lubyamasomesa bbulooka oba mirimu gye baamukozesa wano nga naye ayagala kwesasuza naffe tubisombe nga ye bye yakola naye ate nnaabadde ali nze siina mulimu mubi gwe nali mmutumyeeko nze twali tuteesa bulungi ng'era tunyumya bulungi naye ekyo kyakijjeewa mu kifo ky'okubaako kye mukola ekitegeerekeka kifo ky'okufuna ssente ky'okukola ssente ziwere oli mu kuzaala ozaala wuuyo laba mwana muto ssente azifunye buli kimu akirina kikyayagala kati bw'ayagala kuzaala ajja kuzaala buzazi naye gwe n'ozaala nga kamyu muzaalazaala biki kakati tulaba batuuze awo bwali nga bwamaze okufuna buli kimu ssente alina buli kimu kyonna kyonna kirina ne bw'ayagala okuzaala abasajja bajja kusimba busimbira yini nga buli omu ayagala amuzaalimu nze nkusaasi ng'akulemye okukuuta bisenge nze ati ngenda kuyingira njira mpummula mukuuta ekisenge kuuta ekisenge ne bw'onootunuulira nze nnyingidde weerabidde nti agenda okuuta ebisenge yakubeezezza wano nze nnyingidde ekuuta kuba serumbeete oba newentandikira sitegeerawo alumirwako okugamba nti jjajja bambi talina kyeyankola kibi ye bambi jjajja akaddiye atuule ye tasomba bulooka bali abavubuka be baba basomba naye omwana nnemeddeko jjajja somba bulooka jjajja malawo amayinja gatwale wano jjajja kola kino bannange gina emyaka nagyo olwo bannange lwakuba mbadde nnimira wakwebaka ati nno weewu era baleewo oba busibu obaka bugezi kati wano ekindemeza wano kikyali mu kyalo ninayo ate sigamba nti bangobayo ndowooza lwakuba siina kyemba ntutte kati kyembadde ninda senga omwana ono naye ate omwana nnemeseza senga akwataza emitwalo aga n'agampa zirezira mukyalo oba mwegayirira ono omwana muwala mugambe nti maama mpayo emitwalo 2 nkufiire wano mukendaga okubagamba omwana temuyisa nga buli omu amuyisa nga bw'ayagala kakati embeera etandise okukyuka kati embeera ekyuse buli omuntu akiraba nti kyali tekyetagisa mwana muyisa bubi nze ne bagambanga nti naye wadde tuyinza okuba nga tukola bino byonna nina omwana era akiraba nti nze nali nsinga omufaako ate nno singa nali ngasseeko kiri okubeera nga namuwoowa nemufulira ddala mukyala wange singa ate kati kikka oba naazimba simanyi bannange naye nkoze ntya kuba kakati ono sente zamugula ate azirina naye azisirikidde mu nsawo kuba ayagala genda zikyakazamu bakyala be kati ajjukira nooli simanyi kwiniza naleero nazo azijjukira ezo zayagala okugenda okukyakaza omwana ono omugezi omuntu omunyonyola kakati ola omwana wuunaze akyatugase wamu ndowooza lwakino luwondo nakabuto kati nsindike maama abiŋŋondese bwe biggwa nsigalawo nzekka ne maama alina kudda mu kyalo sijja maama tabeereka naye na mukyalawo batuusa wamma bwe tuba tukanyiza maama ye tumutwala mu kyalo sijja kubeeranamu kati kansituke ngende ŋŋambe ekiwala ki omwana musiru akikwani n'olwo olugwe tufune we tusula tubeere bulungi nezo osanga sente omwana yandimpadde bwinaaga nti ma jjajja kati genda ne sente ezo obeere wano naye kisirise kiri awo bali okuzaala ebyana ebisiru omuntu
twalabika kirumba ate wekifa effinga nekigamba tekimugambye kijja kunda nze oba kimpita wakuzalirwa ekyuka omusajja anagamba nti dunia nazunguka kama mugati wa chapati ekyuka yetoloola olemererwa okukola dda mu lugambo atuusawange munnange ekuuta ekisenge kyomala okikuuta ekisenge ogula uganda namba osimagira okuula olemererwa okukola tolina mirembe eno zinekusanga ate mukoona eddala kati batuusa gwe ombuulira ekyokukola nga lulina n'okudda obuzzi nga nakomawo wabeeranga weetegese dda nti osange ngaofaanana otya tekkokukola manye omuntu gwa ensi onaberesa ogiyitamu eweganya teri mulimu mubi sooka ojje ate nve ku mulimu mulimu ki ndeka sooka ojje lwaki oyagala okundeetera ebizibu senteesa kiyamba gwe nange naffenna omusobera mugana akusangira kakati nze mbadde ndeesa sooka ojje mbadde ŋŋamba mbadde nkusaba ogende ogambe mwana muwala nti nkwagala ate kyokka ti olaba kigenda kututaasa nnyo